Minisita omubezo w'abavubuka n'abaana Florence Nakiwala Kingi yamye okuyamba abaana abalina obulwadde bw'okuzimba emitwe n'okutuka enkizi nabo basome nti kubanga balina ebitone n'ebyenjawulo Katonda byabawa. Era nga twagala okulaba katika mufuba atandise tunoonya ebirungi ebiri mu baana bano ebiteeka okubanga bingi okuseeka abalamu kubanga kama Katonda yagamba nti noonya ekikusike ne kitwagala okunoonya ekikusike ekiri mu baana bano bali okuta era tuteeseteese olukiiko tugenda kulaba nti tulina be tukuwerera ku baana bano basobole okubeera nga tujjawo lekyasenteko mu Uganda nga yeeyongera ate n'okwongera okuyamba abazadde ababalina ate n'okwongera okulaba nti baabavuddemu bayikwata mu baana. Bino Nakiwala abyogedde ku mukolo gwateekebwa ekitongole ekya Spina Bifida and Hydrofacerus Awareness Network Uganda n'ekigendererwa ekyokusaba n'okumanyisa eggwanga ebikwata ku baana balina obulwadde obw'okuzimba emitwe. Omukolo gwali kukanisa watoto wano mu Kampala. Tegeeza nti n'abazadde abaami beegaana abaana bano bamulaba nti atakikubeera nga bwegaana. Wabula bino nga tebinnabawo Dr. Kirona Nito okuva mu ddoola ky'hospital mu bali yasusse okusomesa abazadde ku biki ebivaako obulwadde buno n'engeri gye basobola okubujjanjabamu. Omutwe gwaffe gufulumya gukola amazzi mangi naye obusobozi bw'okuganuuna okudda mu musaayi ne buba butono. Ky'ova olaba nti abaana abato b'emitwe gyabwe giba teginnakola ki amagumba g'okumutwe gaba teganakwata. Ky'ova olaba emitwe gizimbulukuka yeyo hydrocephalus. Ky'ova olaba treatment nti olina okujja nga bukyali omwana n'atasobola kukola ki kufuna buzibu obwo. Ate yakulira ekitongole kino Ruth Nalujja agambye nti ensangi zino abakyala basinze kwetalira nnyo chipsi era nkokusiira kwa lipoota gyalina eraga nti omuwendo gw'abaana abazaalibwa n'ekirwadde kino gweyongedde nga 2000 mu Uganda. Ate kaakati kyeyongedde nnyo tetumanyi lwaki kyeyongera nnyo. Obaoliawo embeera gye tweyisaamu, obaoliawo tulina engeri gye tutafuddeeyo. Prokopio Siromo yakusakidde Green ku Babukedde TV.